Abantu basabasajja bawangalira musaza busujju bakedde kukiika mbuga mu nteekateeka y'okuleeta amakula. Bano nga bakulembeddwamu Kasujju, Mark Jingo Byekwaso Kabirengo ow'okubiri, baniriziddwa Ssenkulu wa Bukadeefu, Omukungu Haji Badru Seradda. Omukungu Seradda, bano abasibidde entanda y'okunnyikiza okulima emmwanyi mu byalo byabwe, ekintu ky'agambye nti kya kutuusa obulamu bwabwe n'okutwala Buganda mu maaso. Ekyo nsaba. Ssebo Kasujju, abaami bempulidde Butayunja, Maanyi, Malangala, awamu ne Kakindu. Baleeta okusaba kwabwe. Emmwanyi tulina nnyingi ddala. Ate nga tumanyi kino twa tuzisimbye n'ebirala byonna bikola ki? Bifuuka byangu. Omukungu mu ngeri y'emu abakutidde okwongera okwetaba mu nteekateeka z'Obwakabaka ng'amakula n'oluwalo kubanga kya nnono. Era bwe mpulidde wano nti amazzi bwendo ge gamu ku bimuleese ng'amakula kisanyusa nnyo. Naye era n'ebirala byonna byonna tubijjumbire. Kasujju asabye abantu baakulembera okunyweza obumu nga bakolaganira wamu okusobola okuweereza obulungi empologoma. Tweyawula enjawukana ezibali ziggweddewo mu Busujju. Twakyalinawo enjawukana mukama wange mu Busujju. Era saatugendera awo hona ebunawe tunyweereza eddala bulungi nga bitambula, nakyali enjawukana zikola ki? Zitulimu makati gaffe. Mu bantu basabasajja abakiise embuga n'omubaka wa Busujju David Luchams Karanga talutumidde mwana era ng'aweera okuweereza Ssaabasajja n'obumalirivu. Nja kusigala nga nkola ebyo bye nneeyama obutatiiririra Buganda. Lameck Ssonko Musoke akiikiridde Katikkiro w'ebyalo akutidde abantu ba Kabaka okukozesa ettaka lyabwe nga bwe kyetaagisa okwewala okubbibwa bannakigwanyizi. Kati abantu baffe ab'Busujju tubakubiriza. Ebibanja tubikozese ate tubikozese bulungi. Tubiteekeko ebintu ddala ebisobola okutulabirira, ebisobola okutubeezaawo ate ebisobola n'okuvujjirira embuga. Bannabusujju beetikkidde beene ebintu eby'enjawulo omuli emmere, ebisolo, ebibala n'ebintu ebirala bingi. Doreen Nakagiri, BBS Telefayina, ageesigika.